ng'ekiro kya leero pulezidenti abadde yeesigulira ku mmundu emmundu yennyini y'emwettidde Congo erinnye gye gavana te COVID asitudde butenkundi emyoga gyakuwa mu ttooki. Gavumenti ya Diara Congo wano ku muliraano e Kawanga mu ddde nti Uganda ekiseera kituuse yeenoonyenoonye gisasula ensimbi zonna z'ekibanja nga ziwerera ddala obukadde bwa ddoola 322,000 okusasulira byonna Uganda bye yanyaga bwe yagenda n'erwana olutalo ku ttaka lya Congo wakati wa 1997 n' 2023. Ensimbi ezo Congo zeebanjiza zikyali ntono nnyo ku mutema gwonna ogwamu Congo gwebanja ng'ensimbi ezo ezanjudde mu lutula lwa kkooti y'ensi yonna olutudde olunaku olwaleero. Kitegeregese nti ensimbi zonna okusinziira ku kyasalibwawo kkooti y'ensi yonna mu mwaka 2025 mu musango Congo yawaabira Uganda mu kkooti eyo ensimbi omutemu ogwamu gwali gwa buwumbi 10 obwa ddoola. Ekkooti eno etuula mu kibuga Hege ekya Budaaki eguddewo omusango olunaku olwaleero era pulida wa Congo abadde awoza mu Lufalansa nga bamutaputira okumuzza mu Lungereza ayitibwa Jean Paul Sejiobe agambye nti Congo yeetaaga ensimbi ezo mbwangu ddala eziba ddala obukadde bwa ddoola 322,000 okuva mu Uganda n'ategeeza nti Congo yamala dda okubalirira buli kimu kyonna ku nsonga zino ezikwata ku nsimbi z'ebanja. It's a great honor for me to address your court on behalf of the DRC to submit to you the claims for reparation by way of compensation for the many damages, injury that this country and its people have suffered to their property as a result of the unlawful armed activities of Uganda. For all the damage to property caused by Uganda in Ituri and other parts of the country, in Kisangani, Beni, Butembo, and Gemena, the DRC is claiming only $322,675,043.28 US dollars. Despite what the respondent state claims, the damage cost to property during the 1998-2003 war is the consequence of its illicit activities. The DRC has met the standard of proof required for wartime reparations. Uganda ng'ewolerezebwa ssaabawolereza w'eggwanga William Byaruhanga ng'ali mu kkooti eyo era asubiddwa olunaku olw'enkya ku lwokusatu naye okuwaayo okwewazaako okwe. Kinajjukirwa nti wakati w'omwaka 1997 okutuukira ddala mu 2023 waliwo okekesennyaako ku muliraano e Congo Kinshasa nga kigambibwa nti Uganda, Rwanda ne Burundi baweereza amagye ne gayamba omugenzi Laurent Desire Kabila okuwamba obuyinza n'awamba Mobutu Sese Seko ku Zabanga. Kigambibwa nti Kabila olwamala okajjala bw'ati mu ntebe yeerabira obweyamo bwe yali awadde eri amagye amagwira yali apangisizza okumuyamba okuwamba olutalo. Wabula Kabila yabeefuulira ddala n'ategeeza nti bano baali bagudde olutalo ku nsi ye kwe kuddukira mu kkooti y'ensi yonna n'abawaabira. Ekiri ekyadi kifumba mutuku amagye geddiza obuyinza kakano ge gafuga oluvannyuma lw'abadde omukulembeze w'eggwanga eryo Sita Ntebe Idris Deby okuttibwa tegakomye okwo gamusikiza mutabani we Mahamati Kaka abeere omukulembeze w'ekiseera. Amagye tegalinze na mboge kubuguma mangu ago gasatuludde gavumenti ebadde efuga okikola wa minisita ne paalamenti byonna biri ttale. Batadde w'akakiiko k'amagye agenda okufuga eggwanga ery'okumala ebbanga lya myezi 18 wabula ng'akakiiko kano kakulirwa mutabani w'omugenzi ayitibwa Jeno Mahamat Kaka ng'ono kitegeerekese nti y'abadde amyuka omuduumizi w'eggye ly'eggwanga eryo era ebiseera ebisinga abadde nga ku mwanjo nnyo mu kusalawo ku nsonga z'amagye. Era mu nkyukakyuka ez'amangu ezirangiriddwa amagye gataddewo kafyu ku ggwanga lyonna ng'okuva kati abantu balina kuyingirira ku munankoko era okutwalira awamu eggwanga lyakufugirwa ku mateeka ga ntalo. Amagye ga Chad olwaleero galangiridde nti pulezidenti waabwe Idris Deby Itino yafiiridde mu ddwaniro bwe yabadde agenze okulwaniramu n'amagye gaabwe agali mu kekezennyago nga galwanaga n'abajambula abali mu bitundu eby'obukiikakkono bw'eggwanga. Tekimanyiddwa oba amasasi agamuse oba gavudde ku ludda lw'abayeekera oloba oludda olw'amagye ga gavumenti. Wabula amagye ga Chad gategeeza nti mu kulwanagana okwo abayeekeranga 1,300 tebaalutonze waliwo n'abalala 15 be babawambye ate amagye bagasseemu abajaasi 5 n'3 mu 6 bali ku ndiri.
abaye kilaba na abechi bine chiti wa fact wa mazebanga abaye kila government ya debi wabula kukumere ya wiki wede utawulu wa nyiti de nga baluana bole kile chivuge chikulu njamena President Debi bwatyo yabinani senga tonagenda yegate kubalenzi be ababadde mu dwani lombu kya kono nge mirundi juwela kuchigambi wanti abaddenga atero kwa tenkebete ngabwe ngenjogera bwedi negata kumaje nebafutize omulabe omugenzi Idris Debi abadde omu kubafuzi ba Afrika abatamira okufuga obuyinza yabuwamba ku Hassan Hissein Habre mu mwaka 1999 ku mudumu gwe mundu okuvolwa zeyongeza ebisanja era watu kido okufa ngakyajjalangirirwe ku buwanguzi bw'ekisanja eky'omukaaga ngaakalulu yakawangulidde nti ku bitundu 8 ku buli 10. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga abuuliridde abantu ba Buganda bonna okwongera amaanyi mu kuuma obuwangwa n'ennono ssaako kunyweza okutaasa n'okukuuma Nnamulondo. Katikkiro bino abyogeredde ku mbuga enkulu Bulange Mmengo abadde atikkula abantu b'omutanda oluwalo lwa Ssiringi obukadde 11 mu 1390 okuva mu ggombolo ezikola essaza Bulemeezi n'ekibiina kya Masaka Association of People with Disabilities and AIDS mangalondo bavudde Buddu. Toyina ngeri yonna gy'osobola kutaasa Nnamulondo nga weesuulire gwa Naggamba nga gw'okola bibyo obanga toyina bumalirivu okulwanirira ekyo ky'okkiririzaamu olw'abantu omubategedde bano bwakakeera bwakakeera tasobola na kusamuka oyina okulwanirira ebintu byo by'okkiririzaamu era okujja wano okukiika embuga ku nkola eno ey'oluwalo oba okkaatiriza ensonga ya Buganda semasonga esooka kubanga Nnamunswa enkuyegeze zimuletera emmere okukuuma okutaasa n'okunyweza Nnamulondo ly'ebbanja lye tulina okusasula kati fe abaliwo abaana n'abazzukulu abava mu ffe basobole okubeera mu Buganda ng'ekyalina obubonero bwayo obugifuula eggwanga ekkulu obufuula Buganda obwakabaka eryo bbanja fe ab'omulembe guno fe tulina odisasula buli mulembe guba guyina okusasula ebbanja olw'emirembe eginajja nga naffe bajjajjaffe basasula ebbanja lyabwe temweraliikirira abantu aboogera oba bawandula ebigambo tusasula bbanja tulina odisasula. Mwongeri emu Katikkiro avumiridde bangala obulani abataagala kukola ng'omulimu gwabwe gwa kwogera bwogezi. Njagala nnyo okwaniriza aba Masaka Association of People with Disabilities ne HIV bakye bayita MADIFA abaakulembeddwa Pookino. Abantu bangi balowooza nti omuntu atambulira mu kagaali ng'ono muganda wange ebbaali oba atambuza emiggo oba eyeekulula oba atalaba oba atawulira ng'abamu abali wano bwe bali abantu balowooza nti abantu ab'engeri ng'eyo be baliko obulemu naye ka mbabuulire kino omuntu asobola okuba nga tumulaba nga yenna mulamu talina magumba gaakyama alaba bulungi awulira kyokka n'aba nga ate y'asinga okubaako obulemu mu butuufu oyo aliko obulemu obutuufu so si bano babbaale waliwo abantu nze ndabye bangi ng'embiri gyabwe tegirina we gyakyama naye nga bakeera kulera ngalo mwe mwali mulabyeko ssaabawolereza baayogeddeko baabyekwaso ye ku buli nsonga tabulwa kye yeekwasa talina kintu kyonna we yakyama naye akeera kulera ngalo abalala baabawulira bulungi ne bababuulira ebifa embuga ne bagaana obigenderako amatu gawulira babibabuulidde ne batabigenderako ne bagendera ku by'omu Pantagonia oyo tabana bulemu ebibagasa ne babirekawo abalala baba n'amaaso nga galaba bulungi bwe gati naye ne balondawo okulekawo bye balaba eby'omugaso ne bagenda n'ebyo bibasuula mu nnyanga oyo tabana bulemu. Minister wa gavumenti ez'ebitundu era Ssaabalabirizi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Christopher Bwanika akubiriza abantu ba Buganda okuwuliriza ng'amawulire agava mu bitongole by'Obwakabaka nga Radio Bujajja Kyabbassa ne BBC Terefayina bamanye ebifo embuga okusinga okutambulira ku bulimba. Waliwo emikutu mingi naye beebazizza nnyo emikutu egy'omulamwa emituufu BBS CBS era n'empulira nga beeyama nti bajja kugoberera amawulire agava mu mikutu emituufu. Mu biseera bino by'empuliziganya nnyingi emikutu mingi nnyo naye kitukakatako okulondamu emikutu emituufu ne tugoberera amawulire amatuufu era n'okwewala emikutu egitukyamya tuleme kuva ku mulamwa gwa kutwala Buganda ku ntikko. N'olwekyo mbeebaza nnyo abaami olw'okuwera okwo.
kulaba mibama saza po kino Judy Muleke no myukawe no myukawa kanga wonkonge damulida alon basabi abantu ba Buganda okubeera bakakamu mbeera yonna Buganda jeitamu ate nokongera okukola emirimu egibakulaakulanya ombako mulondo wa Nakaseke Central Alan Mayanja Sebunya kulaba kulembeza abaddewo yeyamye okwongera okuzimba enkolagana n'obwakabaka okutwala Buganda eno ku ntikko ngaba kulembeze fe abe bulemezi ekolagana ya fe n'abami bakabaka nungi era nungamo wabula nja kusaba bakulembeze bannange baona lembozi bannange abenjawulo aba councillors ba district chairpersons okuwaayo oba oli awo obudde okukolaganira wamu n'abaami ba kabaka nga bwe tubadde tukikola naye twongeremu kubanga ekyo tikimala ffe nnyini ffe abalina okuzimba obwakabaka bwaffe tewaliyo mulala agenda kuzimba obwakabaka okuggyako ffe Gombola ya mutube na kaulukusi eguze certificate za bukadde 8,420 mutuba 8,010 eguze certificate ya bukadde ya 97,000 mutuba gumu ngomba erese sedume wente sabaddu buchama Nakaseke eguze certificate ya bukadde 2 ate mukisera kyekimu ekibiina ekitaba baliko obulemu ekya Masaka Association of People with Disabilities and AIDS baliso bukadde 8 ngensimbi ezo zakuddukirira nteekateeka y'okuzimba ekifo ekyenjawulo ennyo abaliko obulemu bwe banayitanga bakiise embuga ensimbi obuwumbi 24 n'obukadde 623 z'ensimbi Uganda Development Bank zeyakawola bannansi okuva mwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde 2022 okutuuka mwezi ogwokusatu omwaka guno 2021 ensimbi zino zaawulibwa abali mu kisaawe ky'ebyobulimi eky'ebyobulunzi n'ebyobulambuzi n'amakolero abali mu byobulimi n'obulunzi bakaweebwa obuwumbi 94 abali mu by'amakolero bakaweebwa obuwumbi 87 so nga abali mu kwongera ku mutindo ku byobulimi n'obulunzi bakawolebwa obuwumbi 8 mu 2022 ensimbi obuwumbi 1,292 ze zaawulibwa banki eno so nga mu mwaka guno 2021 bakawola obuwumbi 48 wabula olwaleero mu nsinkano ya kacuka palamenti akalondola ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga ne minisitule ebyensimbi saako banki eno ya Uganda Development Bank kitegereke ssente ensimbi ate gavumenti zeyeewola mu biseera eby'omuggalo okubbulula bizinesi z'abannansi ezaali zikoseddwa omuggalo ate mwana wattu baabawolanga looni za bulijjo okulya amagoba amangi olwo omulamwa ogw'ensawo eyitibwa stimulus package gavumenti zeyali esuubiza bannansi omutemo ogwo ne gulekebwa ebbali Speaker of Parliament Rebecca Alitwala Kadaga ategeeza Parliament yafunye okwemulugunya okuva mu mulimi omu ku balimi abasinga mu ggwanga nti yagezaako okufuna ku nsimbi zino wabula yeewuubye tazirabako Kadaga kwe kulagira minisita abatwalira olukalala olw'abantu abafuna ku nsimbi ezo lutunulwemu. Leading farmers in Uganda, they fact that the stimulus package was given to only Kampala-based companies, that no one from outside Kampala accessed that package. So I want now the Minister of Finance to lay on table here that list of those who benefited from that package so that we can know how the people of Uganda benefited. So I want that list of those who benefited from this. Osobola okukola endagaano n'abantu abasukka mu omu ku buguzi bw'ettaka nga munnamateeka Kasim Ssekalema bw'annyonnyola. Abantu abasukka mu omu basobola okukkiriziganya ne bagula ettaka era ne beewandiisa ku kyapa bonna amannya gaabwe ne bateekako n'akakwakkulizo nti singa omu ku bo afa ettaka lisigala lyoli omu asigaddewo oba ababiri abasigaddewo era singa ekyo kikolebwa kitegeeza nti oyo afudde omugabo gwe tegusobola kubeera nga gukaayanirwa oba nga guteekebwa ku by'obugagga bye byalese kubanga yayingire mu ndagaano ne banne mu kuwandiisa oba mu kugulana kw'ettaka eryo nti lidibeera lyawe mu bulamu wabula mu bufu bw'omu ku bo liba ligenda kusigala nga ly'omu oyo aba asigaddewo Minisitule y'ebyobulamu erangiridde abantu abalala 2 abafudde ekirwadde ki COVID-19 mu Uganda kati n'omuwendo gw'abakafa gulinnye obutuwa ku bantu 1,301 kakano bannayuganda banabe bakafa ekirwadde kino mu bbanga lya ssabbiiti emu yokka mu ngeri emu abantu abalala 26 basuuliddwamu ekirwadde kya COVID-19 nekireetera omuwendo gw'abakazuulwamu ekirwadde kino mu Uganda okulinnya okutuwa ku bantu 240 mu 1,222 abalwadde 23 bajjiddwa mu disitulikiti y'eggulu mu Kampala bajjeyo 2 ate omulala yasangiddwa mu disitulikiti y'e Moyo
Alipota ministry byobulamwera zenti abantu emitwali na mulunana muchenda munana bebaka janja biwane basuke kirwadde kinonga manwali lwasigadde abalwadde abiri mu masanvu abiri mu masanvu boka atabala 15 munana bajanja bilwa makagabwe ebyonga biri bicho ministry byobulamu Dachi ekiriza abakyala abali embuto okwegemesa ekirwadde ki COVID-19 oluvannyuma lw'ekitongole ky'ebyobulamu mu nsi yonna World Health Organization okukizuula nti eddagala eryo teririna buzibu ku bakyala ab'embuto. Minisita w'ebyobulamu Dr. General Thacheng agambye nti abakyala abali embuto bwe ziba zisusse emyezi esatu eddagala lya COVID-19 erikozesebwa erya AstraZeneca kikasiddwa nti teririna bulabe bwonna ku bulamu bwabwe. The World Health Organization advises that the benefits of the vaccine outweigh the risks, and we have been vaccinating pregnant mothers and also giving vaccines to the lactating mothers. And so I want to encourage those who are pregnant and lactating, as long as the pregnancy is more than 3 months, you can go ahead and get vaccinated. We also activated our Sentinel surveillance sites for influenza-like illnesses, and we collect information from these on a weekly basis, and all this will give us a pointer as to whether there is a resurgence or not. But most importantly, we are ready with our test kits, and the health workers are ready. Right now, there is a lot of training going on for health workers that will be manning our intensive care units. Speaker wa Parliament Rebecca Litwala Kadaga alagidde akakiiko ka Parliament akalondoola eby'ensimbi n'okuteekerateekera eggwanga okwetegereza enteekateeka y'emyoga abantu gye beemulugunyaako ebiro bino. Emyoga y'enteekateeka gavumenti gye yagunjawo gye bufuddeko mwene yita okugaggawaza bannayuganda era mu mbalirira y'eggwanga y'omwaka guno 2021 yalangirira omutema gwa bumbi 2005 zegenda okuteekamu wabula okuva lwe yatandikibwa ebibala bibadde tebinnalabwa. Munteekateeka y'emyoga gavumenti etunuulira abantu abeegattidde awamu bibiina nga bakola emirimu egifaanagana olwo nebawo entandikwa. Omubaka wa Kinkizi West James Kaberuka yayanjudde ensonga eno mu ddiiro ng'agambye nti enteekateeka y'emyoga ereese emigezo bano mingi nnyo ewaabwe e Kinkizi n'agamba nti ekiseera kituuse minisita akwatibwa akaalungamya eggwanga. But microfinance support centers through the commercial officers have issued verbal conditions that they should also get collateral security. I would like Madam Speaker to draw your attention to these suffering communities, and we get an explanation from the government whether it was intended to improve the livelihood of the people through Emyoga using 30 million per group of the constituency, or it was another gimmick. Minister Mbezo ebyensimbi David Bahati agamye nti enteekateeka y'emyoga nnungi naye bwe wabaawo ebizibu ebyegyerimbiseemu abakwatibwako balina okubinogera eddagala. The money which was appropriated by this house to support household income in our communities be called a nightmare. It's not a nightmare, only that I think there is some misinterpretation. This money is meant for groups. Abraham Byandalo mbaka wakati kamu North abulide Parliament ntinewa abu edwero akavyo kanji nyomo ntekeka y'emyoga. This program of Emyoga is very good, but the problem is that the message they have sent out is different. Where they started for us in Luwero, they were talking of we are giving money to a district. They went to other places, we are giving constituencies. The enterprises, they said no, they are 19. There was nothing like procuring coffee seedlings and whatnot. In the Emyoga, when they told us in Luwero, let the government come out with a clear message. What is in Emyoga? So that it is the same all across the country. Becha Wolo Chani akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Parliament agamye nti emyoga balina okugyetegereza ng'eggwanga terinafiirwa mudidi gwa nsimbi ogwo. The timing was so bad during the time that we were all geared for election. The target was very bad. Just form group, 30 of you, form group. And people form groups. Okay, what do you propose? Let's look first. What do you propose now? Madam Speaker, we need to sit down as a parliament and review this emyoga. Speaker Rebecca Kadaga alagidde akakiiko ka Parliament akalondoola eby'ensimbi katumye bonna abakwatibwako ensonga z'emyoga banyonyole ensonga. After we finish the revenue bills,
I want to instruct the Committee on Finance to convene a meeting, and all of you members should go and attend and give your issues so that we have a direction where to move. Otherwise, each week somebody is going to bring something. So I'm giving notice to the Committee on Finance. Soon after revenue bills, you convene a meeting over that issue so that we can listen to all the problems and then resolve it. Minister Mbezi w'ebyemizannyo Dennis Hampson Obua ategeeza Paalamenti nti ekisaawe ky'ennambooli kyetaaga ensimbi 98,000,000 okukiddaabiriza okuddamu kituukane n'omutindo, kyokka ensimbi zino tezaateekebwa mu mbalira y'eggwanga ekigenda okukeereya omulimu ogwo. Hampson Obua agambye nti singa ekisaawe kino tekiddaabirizibwa mu budde, olwo nno Uganda enaaba eyolekedde okukyaza emipiira gyayo gy'empaka za World Cup qualifiers ezitandika omwaka guno mu nsi endala. Bino no bijjidde mu kiseera nga FUFA yakamala okulambula ekisaawe ekyo eky'obwannannyini ekya St. Mary's ekitendo okuzuula omutindo gwakyo, era alipoota yalindiriddwa ku kisaawe ekyo. Obua okunnyonnyola atyo, omubaka wa munisipaali y'ekkuumi Cyrus Ogon amaze kussa gavumenti kuninga ennyonnyola eggwanga ebyatuuka ku kisaawe ky'ennambooli ky'agambye kiri mu mbeera mbi. Uganda mpaka za World Cup qualifiers eri mu kibinja A oba E ne Kenya, Mali ne Rwanda. Ebyo nga biri biti, empiira egizannyiddwa mpaka eza Uganda Premier League Bright Stars era ziryanyi bw'ekubye Express mukwano gw'abangi goolo zibadde 2-1 mu kisaawe e Kavumba, Police ekubye ekitala goolo 4-1, Vipers n'eremagana ne Wakiso Giants nga tewali alabika Timba Kamune mu kisaawe ekitende, Maida n'ekuba Onduu Paraka 3-2, Kyetume ekubye Busoga United 1-1, Bull FC n'ekuba UPDF 4-3. Ate mpaka za Premier League ya Bungereza, Chelsea egenda kuzuzumba ne Brighton kusawa nya.